Ngawabula ennaku nyazoka ekijoloto kya Delta TV muwakule nnume wamu naba three ways property consultants kijibweko akawuwo ennaku z'omwezi 19 omwezi guno ekibuga Masaka musaza lye Buddu kyatandise dda okulaga obubonero obw'abanna Masaka abeeteeseteese obulungi okwenganga abakozi ba Delta TV mupiira ogw'ebigere ku kisawe ky'ekijja bwemi tutuseko kuchisawe chechi jabwemi wagenda okubera omupiira guno wakati wa Delta TV FC ngabuji FK ne Banna Buddu era ngawe wagenda n'okuyindira empaka ezechi joloto cha Delta TV muwakule nnume wamuna ba three ways property consultancy era ngaba nachi jabwemi tubasanze begezamu songa ne bamusayi muto nabo mupiira guno bagwetegekedde Director TV tubesunze nnyo mujenga mukimanyi nti eno Masaka nkubi abazanyi bonna abasinga obungi abali muzirije nene bonna mbamanyi bulungi abasinga bava mu Buddu basiva Masaka era mujenga mwetegese ebisero byakuddayo nga bijjudola birimu obutuli n'ebijja kujjula amagoro. The youth themselves, the enthusiasm and conviction for the match is so high. Mukwogera ko na bano batutegezeza nga bebeteeseteese obulungi okufufugaza aba Delta TV nga kapteni wa timu y'ekijja bwemi Daniel Senabuli akabenge bwannyonnyola. Ate ffe nga bannabyamizannyo bwe twabira nti tugenda kufuna omupiira ogw'omukwano nabo ne tweyongera okusanyuka era tubalindiridde training to training. Kati kyensuubira bo okubanga abagezaako okutuggyako obuwanguzi mu nsonga ezo ezakapiira okujonga baleese ttiimu y'ebuwekula kuba yeyoka gye nnalabye eyinza okujja wano netufutiza naye watali ttiimu y'ebuwekula tugenda isamukka mu kisero tutegese okwolesa empisa n'omukwano bannamasaka gwe tuyina kuba kino ekibuga eky'e Masaka ffe tuyina okwekkiririza munti ebitone bitandikira wano byonna tugenda bakuba omupiira mujene we munaatwalira golo nga wagazinga ate gwa mukwano nga timufunye buzibu tukakatsanga tujja kuba kuba oba tujja kuba wangula kubanga mpera gwe muri kutegezeza tuli bambativu era tuli bakakafu era tubasanyukidde okubeera nga mukoze program eyo okubeera nga mutu chalira konge chalo kino kijja bwemi ludda olw'okukontana mu lulimi oluganda bano bagamba nti era abakweli sankuli mukuddamu ebibuzo basobole okwewangulira ekyapa ekyasibwawo aba three ways property consultancy mpuliddeyo mukisogo okubiri nti tugenda kuba n'empaka z'olulimi oluganda sebo bojje Buddu manya nti ekyapa kisigala wano era ekyo ngenda kitwala mutima mulungi kuba tugenda kusooka mbadde mu ngeri ensonge mbadde mu bika munono eri kikyo kiraba ng'ekyange kati bobo waliwo ayagala okugulako ngampako ne ku ssente nga muwaka akatundu nze nja kuguzaako akatundu akatono kuba ku kyapa kyange kusalira ka akatono nga kapoloti hali nange ensegezo byonna zimpibyane akaza olulimi oluganda nja kuttayo ebibuuzo byennaba nsobodde kuba ndi musajja muganda nze kafeero jioni bajajjange bonna mbamanyi kale nno nja kuttayo ku bibuuzo nja zeetaba mu batsebo ne bannyabo ekyapa nakimaze dda era batsebo ekyapa nakimaze dda kuba ndi mukakafu nti ekyapa tewali agenda kukintwalako kuba oluganda adumanyi natusoma n'ennono zonna ngenda kukitwala bannagendanga enfune ku kyapa nja kukitwala era ndi mukakafu ng'ekyapa nja kukitwala era bwe munanzimbirako nyumba oba munanzimbirako somero ekyapa nja kikutwala tubaza banafu aba three ways aba three ways abasobodde otuwa omukisa guno ne baleetera abantu bange ab'ekijja bwemi ne bawa omukisa guno okuwangula ettaka kye mbategeeza nti abantu beetegese bagenda biwangula ebibuuzo n'ettaka balitwale ekyapa bagenda kitwala Sebyala Joramu maneja mu three ways property consultancy naye aliko byatubulidde three ways property consultancy yakola yavaayo n'ekyapa nga omuwanguzi mu lulimi oluganda yajjo kitwala era gwe tunajja wano we tuli ekijja bwemi tujja batwala direct ku TV then ne demu bavunkane ku TV tufunewo muwanguzi asembayo ku ntiko ya kakati abekijja bwemi bonna bonna mubalabye bonna bonna tubayiseemu nga besunga ekyapo kitwala era bagamba munne ekyapa kisigala Buddu mbu Buddu yenkizo so kati muli baddembe okujja ne mwewandiisa abekijja bwemi ne muvuganya munnange ne tulaba
ntino tufuna kaba wanguzi becha hapa chetaka. Sentebe ya atuwala ekitundu kino ekyekijjabwemi mutambuze Dickson ya gamba nti abatuzebe balibuli ndala okuwangula mu byonnanga bwannyonnyola. Tukera kumachi abantu bakera ne bakola duyiro so mujenga mumanyi tumugira kusanga abantu abakajjuza abakolamu abakoze duyiro so mwe ebinywaje binesibira abange bali fit betegese ngabasinzira wano ku Delta TV Tukole abalamuzi abagenda okusala empaka zino okuli omulamuzi omukulu Salongo Lusibajime bategezeza nti betesetese bulungi ddala era nga bakukulembeza mazima na bwenkanya ngabalamula empaka zino. Tweyama okutambulira ku mazima n'obwenkanya nga tulamula omuzannyo guno kubanga muzannyo gwa bwongo ate muzannyo ogwetololedde ku lulimi lwa Ssaabasajja. Twagadde tutekewo essuula empya mu mpaka ey'omuzannyo guno ogw'obwongo naddala ku nsonga y'olulimi lwa Ssaabasajja olulimi Oluganda kubanga ekiruubirirwa kya wakula ennume wano ku Delta TV kukulaakulanya lulimi Luganda naye si kyokka n'okuyimusa embeera z'abantu aba bafaayo okunoonyereza n'okumanya abettanira okutegeera eby'ensonga. Abalamuzi beteeseteese bulungi. Gwali eyo alaba Delta TV naawe yeteeseteese okufuuka omuvunkanyi mu bbangulirro lya wakula ennume. Ekigambo kiri kimu nti ife ebibuuzo bye tugenda okubabuuza twakoze obwenkanya. Banera balambise bulungi abavunkanyi bye balina okwewala ng'empaka zigenda mu maaso obutasalwako bubonero. Oba okulaba nti ojja nga oli mu mbeerazo eza bulijjo ng'otegeera bulungi kubanga ebimu ku bintu ebijja okugobesa mu bbanguliro byebyo byenjogeddeko. Tonywa mwenge jangu nga olabika bulungi awo nno ojja kuba bwe banaamaliriza okuwandiika tujja kusunsula butereevu ogende mu bbanguliro lya wakula ennume olwo ovunkane bw'onoomaliriza okuvunkana owangule olwo ate weegatte ku bavunkanyi aba Delta TV mu studio butereevu owangule ekyapa okuva mu Three Ways Property Consultant. Kakati ekirindiriddwa lwe lunaku mulindwa nga lwe lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno ng'abakozi ba Delta TV Tukole bwe beefuka ne bannabudduwa n'ekijjabwemi mu mupiira ogw'ebigere. Nze Lubega Sadati lwa Delta TV wano mu kibuga Masaka.